Salimu Saleh era ne twebaza Major General Eric Kayanja naye okubeerawo ng'ayamba Wuba ebiseera byonna, yakuuma ne ku mukono gwe ng'ate alina abajaasi kyokka n'asalawo akuumise Wuba. Nsaba DJ oleete microphone eya maama eno eriko akamyufu tajja gyogererako, ayinza n'okunsala oluyi. Kaakati nsaba essaawa eno basebo ne banyabo muneegatteko mukube enduulu ez'omwanguka n'engalo ez'omwanguka, tuwulire ku bigambo bya Honorable Minister bya Maama Kampala azze okutukyalira. 2.5 yongeza tena. Entertainment industry, oye! Entertainment industry, oye! Etwalira mwenna be batwanjulidde. Ssebo omukulu Tony Ssempijja, wa ebibiina byonna ebitwanjulidde wano, obudde mukkirize kifunze bwentyo, ate nga n'ekitiibwa nkiwa bonna b'oteziteze nabo, b'okulembera nabo era ne b'oteziteze nabo omukolo guno, nga ne muliraanwa wange simuleseeyo. Kusooka okwetonda okujjala ekyo, omukolo guno nagumanya naye ogwa pulezidenti okukyalira Kampala ne bakutubuulira ennaku nga 3 emabega. Kati tubeera mu kayisiganyo ak'ekitalo, era olwaleero ndowooza mwenna mukitegeddeko nti pulezidenti akyalidde Kampala mu butongole, abakulembeze ba Kampala mu butongole, era olunaku tubadde Lugogo. Gye nvudde obutereevu nenzija wano, ate nzirayo kati kyolaba nti nziruka kubanga pulezidenti agenda kwogera ku rediyo y'eggwanga ku nsonga zaakoze eki zayogeddeko eri. Naye mu bifunze nsooka kwebaza Mwami Tony Ssempijja, webale okukola omulimu mu bavubuka bonna b'otwanjulidde ab'emirimu egy'enjawulo, ate ne bakuwulirizaamu ate ne bakukkirizaamu n'obakuŋŋaanya bw'oti. Katonda yakuwa ekirabo, njagala kwebaza olw'ekirabo kyo. Ebigambo byange tobiwulidde kubanga njagadde kwebaza okukozesa talanta Katonda gye yakuwa, kubanga bantu bangi batula ne talanta ne bazikola ki, ne bazituulira. Naye Tony Ssempijja naye mu talanta ey'obukulembeze ate neya management. Kale muteziteze omukolo mulungi nnyo nga ndaba guli organized, era ebbanga ettono lyekubaddemu dakiika 3 kumpi byonna bikoze eki bikoleddwa, ate ne mwebaza n'okulemerako baana mugambe dakiika 15 zibuke. Naye njagala okumwebaza, ate manyi takola yekka wabula akola biki, naye nga bwali omutwe mukkirize nti ttiimu yonna gikoze eki gyebaza. Ate mwebaziza n'enkolagana ze ennungi gye nnina naye ensembezza okumpi nammwe baboxers Babouncers n'abalala mwenna batwanjulidde. Kati bwe n'omuntu afaanana bwenti mpulira nga kigumidde security yange eri ki eri ggulu mwenna mbalaba. Buli ayanjudde omulimu gwakola wano gwa kitiibwa, gwa makulu, gwa ttendo, bwe kubanga kuteekeddwamu amaanyi kusobola okubeezawo kati naye ate nga kusobola okukola ki okumwongerayo ng'akulira ddala. Ndowooza gwe mulamwa gw'okumputa wano ndabe emirimu egy'enjawulo abavubuka gye bakuŋŋaanyizaamu ne bakola. Kale njagala okubeebaza okubeera baki abakozi. CCTV CCTV zantulazeeko ku bavubuka abamu ndowooza mubalaba. Omu alinda budde kunaamutugumbula ali ku bodaboda akola bane ensi yonna yatya omuntu gwayita muntu nsolo naye ng'ate muvubuka emisana atambula ki atambula bulungi. Ndowooza mutegeera gwe ŋŋamba yatugumbudde munno wa bodaboda n'akola ki si ye Mugisha, simanyi Mugisha naye bamukutte. Kakati abakola emisana buli muntu nakula ng'otuuya n'emisana ng'amanyi ky'okola, Mukama abawa omukisa emirimu gibeere gy'amaanyi. Njagala okubayozayoza okugulawo ofiisi eyo mwemukuŋŋaanira mwenna era nyingidde munene wange ekirowoozo kikulu ekyagamba leka tukole coordinating center buli muntu afunemu ki ofiisi. Njagala okubayozayoza olw'okulengera bwe mutyo ate ne mutuukiriza. Sempija alina sipiidi bwe tumwegendereza oyinza n'okumenyeka otambulira ku sipiidi ye, naye kyekitone Katonda kyeyakola ki kyeyakuwa. Kyengenda okusaba mumpadde ebiwandiiko, ndowooza buli muntu abadde wano ampadde ki ampadde ebiwandiiko, mumpeeyo obudde ngende ebikole ki ngende ebisome. Bwe nnamala okubisoma ate tujja kuddamu tukuŋŋaane ate twogereko group by group nga tukola ki nga tukuŋŋaanye oba kinaaba tuteesezza ne Tony group nyinza okugyamu emwemu naye ngikyalira ate yokka mu maki mu maka gaayo oba mu ngeri yaayo, kubanga oluusi okuteekawo tuyinza okubikola ebingi ennyo ate ne bitasoboka. Kati ekitone oluusi oyinza oga nti katusooke na bano tubasinkane twogerere ddala bulungi tuddeko na bano, naye nsaba budde mumpe n'obuyinza obuvunaanyizibwa nsengeke bwe naasooka ne bwe naakola ki bwe tunagitambuza. Njagala kubeebaza, sirina kyenyinza kubaddamu kaakati njagala okubategeeza ekisembayo bwe kiti. Muzeeyi ateekateeka, muzeeyi akola ki alina akala ke yasoosoontudde aludde ng'ateeka ssente mu bantu. Bwe bajja ffe tuli bayimbi oba n'ateekamu ssente, ffe tuli wegundi n'ateekamu, naye oluusi tezirabika nnyo. Kati yasazeewo kuziteeka mu mirimu. Kati enkola empya yayanjuluza ekkodo ne ku trip tour y'eggwanga eno gyeriko ssente agenda kuziteeka mu ki mu mirimu. Kaakati bw'ojja nga ssente zammwe oba ziri ku ggombolola oba ziri ku banka, naye nga zino z'abayimbi, abayimbi batula ku zaaki zaabwe, kaakati zino z'abamakanika, kaakati zino z'ababazzi, egamba kijja kuba kituyamba okulondoola emirimu bwe gikolebwa ate ne ssente engeri gye zikoze eki gye ziyamba emirimu. Kakasa nti mwe olwedde nga muli organized bwe muti kijja kusanyusa nnyo muzeeyi okulaba nti olwedde mumuli ki kumpi ekirowoozo kye mwe mwakyekolamu dda nga tanakikola ki nga tanaaba kikiriza. Kale amawulire gano amalungi gajja mutuukako era mmanyi nti ajja kusanyuka nnyo era mmanyi nti asobola n'okufissa obudde najja n'abakola ki najja n'abalaba. 2.5. Nsaba munzikirize nziruke kubanga pulezidenti agenda kwogera ku rediyo engeri gyali mu Kampala buli region gyabeeramu ng'ayogera n'abakulembeze ng'akuba rally ng'agenda ku rediyo. Olwaleero ali mu Kampala agenda ku rediyo. Minisita wa Kampala ayinza obutabaawo? Kisoboka. Nsaba munzikirize nkole ki? Nziruke, naye mbayozayozezza enteekateeka ennungi, pulogulaamu ey'ekitiibwa bweti, ate ne mbakakasa tujja kutambula wamu kubanga kye tutambuza gyekiri, tukirabako, kiwa essuubi, si kyakuyiiyayiiya wabula kikola ki gyekiri, ate kirimu nnyo, kisoosowaza nnyo, kirimu nnyo abavubuka, kubanga abavubuka gwe mutima gw'eggwanga lino. Mwebale ssebo okumpuliriza, era nsaba munzikirize ninde neyanziza ebirabo ebimpeereddwa, satifikeeti yange ne t-shirt, era ku lwa bannange abafunye nange bajjeno ababiri kaneyanze ku lwabwe, era mbakakasa nti bijja kutuuka. Bijja kona dance.